Nyinale Petero amaze n'ayogera amazima, naye nama amazima agenze okugogera nga nze ndaba kiri too late. Kubanga munnange nno Saimo, ensonga zawadde olabira ddala nga zitegeerekeka. Kubanga engeri Saimo Faini abadde tayisa nnyo bubi Petero, naye watyanga ng'abadde bbosa oyo omubi ayisa obubi abakozi. N'ogenda n'okimanya nti munnange ono nno yazaalira omukyala. Muli oba owulira otyo? Ekituufu kyo kiri nti Saimo munyiivu ate nga naye tomunenya kubanga anyiize olw'ensonga bano abantu baamuzannyira nnyo ku mutwe, baamufuula omuntu omusiru. Omanyi okubeera n'omuntu over 6 years naye nga tolina kye wali owuliddeko nti bano abantu balike ono taata n'omwana? Really, Petero, ekintu kye wakola kyali kya butemu nnyo. Kubanga nze nayogererawo dda mu vidiyo yange nengamba Petero, tosaanidde kubeera ng'okwettaanidde munnange kubanga akolamu kubanga munnange nga we tukimanyi bulungi e Buganda oba mu Uganda tekiteekeddwa mutabani kubanga ate ng'ayaga like abeera mu nnyumba omubeera omusajja oba muwala ng'abeera like n'essezaala we. Obuwangwa n'ekintu ekyo tekiba kirungi, era tobalaba sometimes bakola n'emikolo kubanga ekintu ekyo kiba si kya buvunaanyizibwa wadde n'akatono. Sawa y'olwaleero Saimo yesitudde bwankolokolo n'ajja ne Petero n'amubuuza, njagala kumbuulira mazima, kyokka ekisinga okwewuunyisa era omukyala ono asoose munnange kwegaana taata we era ng'agamba byayogerako tabimanya, ekitegeeza nti kizana abadde munnange tali ready kwogera wadde ettondo ly'amazima. Akati kye neebuuza, zana abadde ayagala amazima gaveeyo ddi? Essaawa y'olwaleero Saimo, waabanga anyiize munnange tomunenya, era nga bw'atyo zana n'engeri gy'abadde atunuulira mutaata we ng'alinga agamba nti gwabireese, naye nga naye nno munnange tomunenya kubanga muwala we embeera gye yayiseemu omwana ono abakufa. Petero nga lw'ayogedde mu butuufu ani yandibadde awuliriza Petero, era bandibadde bagamba lwaki ovuddeyo ng'omuntu ono amaze kufa? Ekyo nno ekiseera Petero ky'ayogereddemu kibadde kituufu, wadde nga muwala we abadde tannawona, naye muwala we abadde tali ready kubanga ayogera amazima. Kubanga munnange to kati wano Saimo yagenze n'amanya nti zana alina omwana era nga zana yazaala. Ate ekyewuunyisa, imagine mbu ne taata wa zana talina kyamanyi nti muwala we yazaala. Really? Kakati kye neebuuza, zana ye amazima yandibadde agoogera ddi? Kubanga ate guno nagwo gubanga musota, kubanga omuntu akukuuma musajja wattu n'ayonoona ssente n'agenda banoonya oluzaalo like nga omukyala ono nga ye muliita feelinga sorry kugamba nti oba mukwano nedda, ate nga n'ekyokubiri omukyala ono ng'olwedda abadde naku family planning nga tasaasidde ssente za mwami we kubanga zigenda abantu abamutu bali selfish. Zana ali selfish era nze si feelinga sorry wadde n'akatono. Ekirungi dokita gwe yagamba si wa bigambo bingi, naye kati watyango dokita ayogedde n'agamba nti mukyala wo olalongo abadde ayina family planning era nga ye mulemesa okuzaala. Kino nno kiba kitegeeza ki? Nti Saimo abajja kweyongera okunyiga era n'okutakeera essaawa y'olwaleero amugambye saagala kuddamu kukulaba mu nnyumba yange, naye nga bannange ekituufu kyo kiri nti Saimo ayagadde zana n'obulamu bwe bwonna, naye ku eyo yonna laavu gyamulaze zana abadde tali ready kubanga arivealinga ekyama n'ekimu, abadde ali ready at least okuba kugenda mu ntaana agende nayo. Kati Saimo w'atabukidde wano walimanya nti mukyala we abadde ng'azaala naye ng'ali ku family planning, kyekinaddako ekyebuuzibwa zana ennyumba agisigalamu oba tagisigalamu? Gonna amaaso yongera kubanga ogateekaana era nga bw'atyo asabye andi genda onjogerereko ne Saimo omugambe munnange ansonyiwe, nsaba kunsonyiwa era nga sirikiddira ekyokumu like nga tayogera nsonga nkitegeera, naye ani atalabisa zana? Zana nga yavuma abantu, zana nga yeeyisa bubi ng'oyinza okugamba zana ensi
ye yagimala dda ng'oyinza okugamba munnange yagaggawala essaawa y'olwaleero sana wabanga ali mu kugamba nti talina wadde n'ekikumi talina w'ayinza kuddazzana waabwe naye nga buli lunaku yavubanga green obunaku n'amuvuma buli byonna ebibi naye nga ye yeeraliridde ewa oba na kiki kyali omanyi bagamba rip wakiwuso essaawa y'olwaleero zana ahali mukusasulira bye yasiga era nga bw'atyo mwami John ne mukyala Nsangi ayise omwami ono namugamba munnange nkusaba omusonyiwe olwa neeyisa y'omwami wange Apollo kubanga munnange ye bw'atyo naye nga olowooza nti nze abeera mutuma munnange si nze abeera mutuma era bw'atyo mukyala ono okumanya yakuzibwa ate nga alina empisa ayina ssente naye ebyo byonna tomunyumiza era n'afukamira n'amugamba munnange nkusaba onsonyiwe naye nnoze nga wendabye ssaawa yonna Apollo yeesiba ebbiri kubanga mwami John agenda kuba nga amutwalako omukyala kubanga engeri gye bakwataganamu connection yokka gye balina oyinza okugamba munnange beera balala bajja bayini wadde baali beerabako ebyomubuto naye kati engeri omwami gye bamuyisaamu anti omukyala najja n'amuwembejja n'amunyiganyiga gwerinda Apollo ajja kugenda okuzuukuka okwebika ng'obudde bwamuyitako dda gwe n'atamanyi kano kazannyo kayitibwa kijja kugwa kasangibwa okuntuga okukasikikyonyise era ng'agenda okasaakinge okalabe ng'era bulungi kala.